kooti enkulu ng'ekulembeddwa mu omulamuzi Yasini Nyanzi ewadde omubaka w'ennaka wa Michael Andrew Kabaziguluka akakaluka kooti ku bukadde 5 ezabuliwo awamu n'obukadde 10 ezitali zabuliwo ate nga baba mweyimiridde balagiddwa okusasula obukadde 10 ezitabadde zabuliwo. Kuba mweyimiridde kuliko omuloodi wa Kampala Salongo Elias Lukwago, Jeno Mugisha Muntu Ssenkaggale wa FDC, omwogezi wa FDC Ssemujunganda n'omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante. Kabaziguluka okuwebwa akakaluka kooti kiddiridde ssaabawabi wa gavumenti ne ssaabawolereza wa gavumenti okujja entamu kuwulira okweyimirirwa kwe nga bagamba nti omusango gwe guli mu kooti y'amagye era bo nga gavumenti tebalina buyinza kuwulira musango gwe. Of the Constitution, we are not empowered to handle criminal matters which are a subject of the court martial in Uganda. And my Lord, the matter before this honorable court, the application is arising out of omulamuzi okw'ensala ye asinzidde ku nsonga musanvu okuli ey'ebibiina ebyenjawulo okuva mu musango nga muno mwe muli ssaabawolereza wa gavumenti UPDF DPP nga bano baali baweebwa ebiwandiiko ebiriko okweyimirirwa kwa Kabaziguluka. On record, there is no affidavit in reply opposing this application. I may have to mention that there arose a procedure program at the commencement of this application. Land Council for the applicant had served the UPDF, the DPP, and the Attorney General. The DPP and Attorney General turned up for this trial this morning. This court in a brief ruling discharged the Attorney General. Wano omulamuzi w'asinzidde n'asaba Paalamenti okubaga etteeka erigaana kooti enkulu okuwulira omusango gw'omuntu singa guba nti guli mu kooti y'amagye. I observe there could be a lacuna in the provision of the law, but it's a high time whoever is concerned, the Law Reform Commission, the Parliament, or the private members of Parliament privately, provide an amendment and fill the gap. But nobody should expect these courts to sit back and look on when one is in the dock for remedy, the DPP walking their way, and then the court also gets up and walks away. That can't happen. Kabaziguluka oluwereddwa akakaluka kooti agenze butereevu mu yafiisi y'omuwandiisi wa kooti gye bamuweredde ekiwandiiko ekikakasa nti ateereddwa ku kakaluka kooti era bw'avuddeeyo ategeezezza nga bw'ali omusanyufu era ne yeebaza abo bonna bonna abamubeereddewo. Mwekomera mumumanyi mwena mubumanyi naye nsobola okubiyitamu neebaliza ddala abo bonna abakoze buli kimu buli ekisoboka okunzija mu kkomera. Neebaza pulezidenti wange w'ekibiina. Kabaziguluka wakudda mu kooti ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogujja ng'obumu ku bukwakkulizo obumuteereddwa kooti bwe badde mu wakakalukaayo. Kra Kingdom TV amalindirire Basirika Sara ne Eka Karunald. This is Kingdom TV.